Nkwagadde nnyo mukwano gwange gwa mulungi akyakkiriza okutambula wamu ne Kals TV. Kansubire nti okyali bulungi gy'oli eyo era bwe kibanga kyekyo afe natwongera okuba obugalo nga tugamba nti Mukama mulungi ekiseera kyonna. Kati ekyo ng'omaze okuba ng'okitegedde bulungi nange leka tugendeke wa musajja mukulu amanyiddwa nga Vladimir Putin. Kubanga getufuna olunaku olwaleero mulimu agasanyusa, mulimu agenyamiza, mulimu ageraliikiriza. Era nga kimanye nti abasajja bakulu ku lukalu lwa Bulaaya nabo tebateredde nga bagamba nti Putin nga bwayongera okubanga tutisatisa, naffe tulina okubanga tumulaga omutima. Omusajja osenga tugezaako okumulaga nti tumukankanye kankanye nnyo, tumutidde nnyo, ajja kwongera okubanga akola efujjo, ajja kwongera okubanga akola bingingi ebijja okubanga bireetera ensi eno yonna okubanga bweti efukamizibwa. So tetwetaaga kubanga tukimulaga, tumulage nti naffe ssebo tukamirisa emitima, gezaako otulumbe naffe tujja kyokulaga. Kubanga geefuna ku ddakiika eno galaga nti Putin musajja mukuru azeemu ate okubanga asinya ku nsonga munnange eya nuclear. Azeemu okubanga asinya ku nsonga ennene ey'okuddamu okugesa bomu ez'amaanyi aga nuclear. Kino era abakiwulidde kibakanzeemu ku mitima ne gisituka. Bwe gimaze okusituka ne beebuuza Putin abadde ategeeza ki. Bagenze okutegeera ng'omusajja byayogera bya ddala. Omusajja kyagezaako okubanga bw'atyo mukwano gwange abakakasanga kyaddala. Kale nno mu kwogera kwa musajja mukulu n'amanyiddwa nga Putin asobodde okutangaza ku new missile capabilities, n'agamba we may abandon test ban treaty. Ezendagaano ezitukugira okubanga tugesa ebiteetebwa bino naffe tuyinza okuzivaamu era tuyinza okuzeziyizaako nga tezikyasobolera ddala okubanga zitukugira okubanga tukola kyetwagadde okubanga tukola. Ekyo nno kye kikankanyizza awamu ne bamanya oyo omugagga kati ayagala kuddamu kubanga abalula bomu ez'amaanyi aga nuclear, atestinge abayomba bayombe abasima bagambe nti kyekyo mwana weka. Kati Putin avuddeyo n'ayongera okubanga ensonga eno batugamba agiwadde omuzinzi munene nnyo, ng'agamba nti my country has successfully tested nuclear powered nuclear capable ballistic strategic cruising missile. Eyo oyinza okubanga mukwano gwange obaitonda bakubanga ogiwulira, kubanga okusingira ddala muwulira zino zisatani satani missile ezo zisaruma ati zembadde musingo okubanga muli ya ze avangadi, zembadde musingo okubanga muli ya ze zirikoni ezo. Na ye omusajja akugamba zirikoni ng'omaze okubanga oziteeka ku bbali, babaddeyo mu bisenge by'amakoliro g'entalo nga tebatudde, nga bali mu kuweesa gye tuyita ballistic strategic cruising missile. Era njagala nkutegeeza it's a nuclear powered nuclear capable strategic cruising missile. Abasajja bagambye ba Putin baagitesitinze kyawedde. Era ono agamba nti okusira ku nsinga bwefaanana n'obwetaavu obuliwo, tulowooza ebimu kati ke kadde tutandike naffe okubanga tubyeziyizaako ebyebadde bigezaako okubanga bitukugira olw'ensonga twayagala emirembe gibeere mu nsi n'obunkenke butuuka okubanga bukkakkana. Naye buli lw'olowooza ku banno bonga tebafudde ku ebyo abakola bye baagala ate nga tebakyagala na kubanga babagambako, naffe ne tugamba kirebika akaseera ke kana akatuukiridde okuddamu kati okulowooza okugamba to resume nuclear testing. Russia ebadde emaze ebbanga lya myaka 30 nga waliwo ebiteretebwa bye batakkiriza kubanga batestinga, era eno nga yali ndagaano yaabwe n'abasajja b'eggwanga lya Amerika. Ne beesuubiza ne bagamba nti ku lw'obutebenkevu bw'ensi ne ku lw'omwoyo gw'okwagala okukkakkana kakanya obunkenke bwe tutonzeewo gwe omumerika nange omusajja ow'eggwanga eryalasa tweziyizeeko okubanga tukola bino ebitajja. Wabula kati Rasha egamba nti abamerika buli kaseera tubawulira balina ebagezaako okubanga bagezesa. Kaakati naffe kirabika okusinziira ku nsinga bw'efaanana ke kadde okuddamu okubanga tulowooza ku ky'okweyambayamba atubeere nga tukola kyekimu ekyo. Pulezidenti agamba mukwano gwange manyiddwa nga Vladimir Putin mu kaseera kano asinzidde Valdai Discussion Club ku Black City zote gye bayita Sochi, n'agamba Russia's also almost completed work on its nuclear capable Sarmati intercontinental ballistic missile system which is capable of carrying at least 10 nuclear warheads on each missile. Nti ekikwatagana ne Sarmati nayo okwongera okuba nga tugiteekateeka
Ebirenga checho checho ebere kalibo bonga waka wali buli kimucho nacha wedde eno nuclear capable sarumati ICBM bakugamba golaba missile emubwete ogiraba nga nene sarumati mu bunene bwayo no buwanvu bwayo gobera olaba emo nayenga munda ewese nuclear warheads zibera 10 nuclear warhead tugamba chechiri ekitwe ekigenda okubanga kifuluma mu kigende kitumibwe kikuba awantu eno missile ngabo jiraba yuna bwetu sibwe egenda entero kuwe chokula bila kee cha sasi eche sasi alietusinga feno kutegeriria AK-47 nte sasi ribu liraba buwoti mkwanu guanginga telinaba kubanga lisu kumibwa olaba angeli wanvu wanvu by the way libali yenkana naka galuka nasri aha sasi ya AK-47 uliraba libanga kagaluka nasri na ya kagaraka kanasube sasi rio lori ya njini kwe gamba munda mudio mulimu obuganga mulimu bichi ne soso nkole kino kyolaba naye akasasa akagenda okugenda kakube omuntu kamutte kenkana nga bw'olaba kwe gamba ka inchi kana akasooka kagaluka naswe oba kagaluko na kugamba kaba katono nnyo ekitegeeza nti soso nkole kino kye kino kye tulaba kye kinene kyo kijja kugwa wansi kati neno missile nga bw'ogiraba ng'olaba nti nene lwadagada teera nga mpanvu siyo nabwe eto nti bwegenda okubanga etuuka gye tugitumye ekigenda okutuuka kiri eno mu maaso kasongezo baku nyendo ya miza ilo bine ebisiga debi yenu mizo ulijeta ndi kila nga bojira mwamfu wayo ezo zibe kumubamu ingini nejia eyo ingini yevuga eno jetu ise wohedio kugenda atene eva nejia zayo ntijie soka yegendo kusitulo mzinga guno gore kero wengula edabu emaro kubange gutusi zambu wengula jie soka nge mogo kange gwa wansi then jia namba biri eyo nejio ketu aliriza miza eno ngetambula kagongo okitegedde era ne bwe etuuka ekiseera ngeyuna yemuguka kungegwa wansi then jie endala yeyegendo jiyamba joins okuyita landing jia eyo naye bwe nabanga wohedi natera okutuuka wene kuba ngeryoke evaako kati ekyo nno kye bakugamba nti kati ebyo ebito webityo gwolaba meza ero emu naye nga munda ina warhead zibeera 10 ate nga buli warhead oba wa dembo kubanga ogituma mu kifo kyonna kyobeera osimye n'ogamba gwegenda okubeera ndani gwegenda okuba ebalini gwegenda okuba epari naawe nkutumye genda okubeera oluddawa otegeddeyo kaakati n'omusajja mukulu bw'ati avudde poti n'agamba in the event of an attack on Russia no one has any chance of survival ekyo nkibaka kasasenga wabawo yenna atwereegamu n'atwekikamu nti agenda kulumba Federation tewali ayinza kulama ekyo bwagambye n'agamba I'm not sure if we need to carry out nuclear tests or not siri mukakafu obaddala twetaaga okubanga tukola okugesa okwa nuclear oba nedda naye mukwogera kwagamba nti bw'otunulya kati ebiriwo olunaku olwaleero tuba naffe tetukyeyinza kye tulina okukola bwe kibanga kyekyo nga kye kitegeeza okusobola okusurvivinga tujja kukikola ku lw'obulungi bw'eggwanga erya Russian Federation Bamuyita musajja mukulu Vladimir Putin bwatu bwavuddeyo kati okubanga tunnyonnyola nti ebyokudda kati mu kutestinga bomu eza nuclear byatandise okubanga alowooza nkwagadde nnyo gwakyatambudde n'olutimbe olwa Kals TV.